Uri ku Ugandan lifestyle amanyanze sigaba muri shini mwebale kulaba kosano kugoberera embozi zonna zitubera tubateredeyo wano ku lifestyle media nine embozi eyo mchala alima na mbina ninabaterayo ngambala gancho mchala oyo yandibanga yawe mukufano no oluvannyuma lw'okukola story eyo nafuna feedback okuva oyo mchala yampa akamawulire nangamba nti okuva story eyo yayita ku mukuto gwa Ugandan lifestyle matu omukyala kampani nesobola okuddamu obufaako era bwatyo nafuna treatment era wetwogerera ssaawa zino eno embeera gyalimu si mbi nungi era nga kyazuulibwa nti kituufu alina okuba nti yali yafunamu ku ngeri y'obufa nonno mu bigambo by'omukyala ono nga yeerebaza lifestyle media bwati yayogera naye nga tweyanziza mukulu segawa tweyanziza ekirabika mwayogeddeko nabo bwangambye ati bali kumufaako kuba amaze ennaku 10 ng'ali mu ddwaliro obutwambu bwali bwamuyingira ng'ali mu ddwaliro kati bamuleese leero guno ne bamwako kaneeti ayogereko n'abo waabwe bamuggya eri kositero oba bamuggya mu ddwaliro ne bamuteeka kositero kati ero no bamuleese kofiisi omukubya ekifaanani kyabeka bagenda amutunda nti batukuba ebifaananyi ne balyoka bakuta ku maketi kati angambye bamukuba ebifaananyi kati ssaawa zino ali kungamba nti bali kunzizaayo naye tweyanziza bannange tweyanzege mwebale kutubeera kwata tulina kye tubawa bambi mwebale kubeera na mitima egyo bannange tweyanziza ndowooza mubiwudde eyo yomukyala nga yeebaza ng'agamba mutuufu bakwogera twali baddenga batunyigira munnamuli eri nga nkukuni naye olw'ekigambo kyammwe n'eddoboozi lyammwe lyagenda wala kyova olaba nti baafaayo okusobola okulaba nga bajjanjaba muganda waffe mu ngeri y'emu nga tugenzeeko ku bankuba gyeyo mwenna abagenda ebweru certificate eza interpol mwattu temugenda kuddamu kusumbuyizibwa olw'ensonga nti ziggiddwawo gavumenti esazeo negamba bannaffe abagenda okuba ekyeyo tubagondezeemu ati nonno eyaliko minisita wa Kampala era nga kati minisita owa gender and labor omukyala Betty Amongi nonno yayongedde okutangaza ku nsonga eno era tugenda kuba nga tuba updatinga bena bana ebinaaba bisingawo ku nsonga eyo kale zisegawa muli shini mwebale kulaba kosa n'okugoberera omuzungu amanyikiddwa nga Jonathan Reid ononno nga yagula ettaka mu bitundu bye Buziranjovu nakisunga nga kino kiri mu Mukono district yagamba nti yagula ettaka era nga yasasula abatuuze abawerera ddala 1,200 nga yabawa sente ezisoba mu kawumbi akamu mw'obukadde 500 kugamba bwe bukadde 1,500 bwe yabasasula okusobola okulaba nga yeddiza ettaka obukeredde olunaku olwaleero nga mu butuufu balaga si bamativu bagamba omuzungu ono abafuga era abaliisa akakanja abayisa bubi nnyo ng'ate basenze ku ttaka eryo bagamba nti n'oba otambula baabaagala bamanye wa gy'olaze n'oba olina ky'oyagala okukola baagala bamanye wa gy'olaze nonno bibadde tebiri bityo bwato RDC oweyo Mukono amanyikiddwa nga Ajat Fatuma Ndibassa Nabitaka ono nayitirawo olukiiko bunambiro n'abagamba mujje tumanye ensonga ate butya bwe tuyinza zikwatamu tusobole zigonjoola nonno tabadde yekka kubaddeko n'omubaka omulonde wa Mukono South amanyikiddwa nga Fred Kayondo ne chairman owa disitulikiti eyo amanyikiddwa oba ow'ekitundu ekyo amanyikiddwa nga Bakaluba Mukasa bwe batyo n'abasobola okuba nga batunula mu zino ensonga wano nonno obagambidde abatuuze nti bannange ensonga zikyali mu kkooti mugire nga muzikwata mpolampola tumanye ani mutuufu ani mukyamu but for now omuzungu oyo mumukwate bulungi nnyo paka ensonga we zinaamala okuggwa nonno ebintu ebisinga okuleetera abantu obuzibu mu nsi muneeno z'ensonga z'ettaka waliwo omukwano gwange omu gwetera okukola naye n'emirimu gyaffe egy'okuzimba yangamba nti n'abakazi nayo nsonga nkulu nnyo
nenga nze ndabe kisinga obukulu ettaka eryo lisa abantu so oyinza okwesanga nga abantu balwanagana betematema lwa nsonga za ttaka kati simanyi oba kino ekibba ttaka ne mubazungu gye kiri tinabo libasisa kati omuzungu wabanga ayingidde mu nsonga z'ettaka ezeene buganda oba mu uganda nonno lutalo lw'amaanyi nnyo era okyalina okululwana kale mwami jonathan katulinde ebinaava mu kkooti tulaba oba ettaka lidda mu mikono gyo oba teridda mu mikono gyo awo nga tuvuddewo ne tugendako wali eri ekibuli jjukira abasiraamu baneeno abalinamu ebiwayi bibiri waliwo ekya supreme council awo hold kampala newabeerawo n'ekyeno ekibuli nonno bonna basiraamu nze sirina gyengwa wonna wonna wensanga nsaalirawo ngenda ekibuli nsaala ngenda ku supreme aneeno hold kampala nsaala nze sirinako buzibu naye mujjukira nti omugenzi Sheikh Nuh Muzata yali akulira ddaawa awo ku muzikiti ekibuli nga yali akulira ddaawa ku muzikiti awo ekibuli nonno ekifo kye kibadde kyasigalawo nga kikalu nga tebannafuna ani amuddira mbigere paka we basobodde okuba nga bafuna omwami amanyikiddwa nga Muhammad Kigundu Musoke ne bagamba nti kati gwe agenda okubeera director of communication and research nga kitegeeza nti eddibu lyoli terisobola zibwa naturistiko nono azze ayongereze oli we yali yakoma kale katusuubire nti onaasobola okusomesa abantu onaasobola okwogerera eyo saidi osobole emirimu ogikola nga muganda waffe oba mukulu waffe oba kitaffe Sheikh Nuh Muzata batte we yalinga akikola naye nga sofa byebyo ebiva mu ddiini byebyo ebiva mu mataka byonna byonna bifuna wano ku Uganda Mbeseri beerako okyalaba emboozi nyingi nnyo ze tugenda okuteerayo emboozi nyingi nnyo era lindirira n'ez'omukulu Nassif Ssali nyingi nnyo z'agenda okuleetera omuli ez'ebyobufuzi ez'eddiini ez'ensi tusuubiramu ez'obuseego kale nze sigaba mulishi